bw'obanga akasaala katono tekalina kikakukolera kaleke ekifo kiveemu ogenda ofunewa awalala awali omusaala gwe gwolooza tukugasa tuteekemu omuntu omulala anajja n'omutima ogwakwakola okuweereza naye bwe kiba nti si kyekibwe kityo weekube mu kifuba jangu komawo okole ddala okolere eggwanga lina omutima gutya gumu kubanga bye tukola bino si byaffe ng'abantu tukola bya Uganda by'abantu ffenna ffenna so obubaka bwe mbawa bakozi bannange nange bondaba wano ndi mukozi ate twali tukoleddeko mu biseera ebizibu ennyo nze okusinga kati nga bwe kiri twekube mu kifuba tetujja kufuna abakozi kuva wa bajje bakoleki n'ensimbi zaffe zetugenda ffe tujja ozikola ezigenda okusasula tutandiseeko okusasula lwaki emwawa na ssuubi tekiseera kijja kutuuka naawe kategoreyo etuukibweko bino si bya politics si bya bulimba gwe bwoba olabye tusobodde okuwaako ba scientist tuwadde abasirikale baffe tuwadde abakozi baffe aba health ate ke lwaki otuula wali noga nti ebyo ffe nedda kira kijja kutuuka tujja kutuukako omusaala gwo naawe ogulinnye naye nga okoze bulungi atolinamu nkenyera yonna ku bitongole nga 59 bye twawaayo ndowooza ebitongole nga 24 ebityo mukoleki mukole nga bwe mugamba aitha kugatta kugirawo ddala oba kukyusaamu bibeere bitonotono bino ebirala ebitongole ebinoga nti ebyo mugira mulinda temukola kitembikwatako so kakati tuli mu nteekateeka nfalti jjo twali n'olukiiko olw'obukiiko buno bugaba emirimu okulaba nti yes tweteekateekera ddala bulungi nti ebintu bino byonna nanga paalimenti byakola nandaba ne gavumenti bweyagala tusobole okutambula okulaba nti tubiteeka mu nkola nga omwezi ogwa Septemba tegunakola ki ekyomukisa omulungi nti ssente zeetagisa okukola bino byonna zaateekebwa mu budget so kati obukiiko butandise okulaba n'okuteekateeka abantu abo aitha abagenda okuwumuzibwa abo abagenda okwegatta ne bannaabo abalala beteeketeeke bulungi balina engeri gye bayingiramu n'engeri olukanga structure yo nayo nanga bwejja okubeera ebyo byo twabikola twabimala so ekyo kye tulimu kati era mmanyi nti buli naatuukira mu Gw'omunaana ng'ebintu bikola ki bitambula nga interview zikola ki zikozesebwa abantu bagenda emirimu gyabwe bano abagenda okuwumuzibwa nga tebalinawe bafiitinga abo bajja kusasulwa sente zonna zeetaaga okusasulwa okusinziira ku mateeka abalala bano abatagize enkola eno kati erimu ak'obuntu katya nti bw'obanga mu kitongole ekyo twalowoozeza nti oba tugenda kugatta eyo tosobodde kutuukyayo then saavisi ekyali ngazi ate wakyaliwo emiwaatwa mingi ne tunoonya nti obadde mu wax oba wax oba ki kaakati ti obadde katugambe engineer tosobodde kufiitinga bulungi kakati katukutwale mu lands nze kusaanyi kifo gyekiri n'ebisaanyizo n'ogendeye